Kale, oli ku mukutu gwa Uganda Byogere najo sinzira okubate ngo tulaba nyo bali ddala. Nkubiza subscribing, sharing, commenting. Sakono kunyisa mukutu gwa Uganda Byogere. Tugamba tulina mu buli mbere ekola sigatira kunsa kuvumulira nsonga sakono kuwemboza esali za bulijjo. Tulina bana pa ba bivo gani kana chete product bano basangibwa ku access building Raga Road. Bajjanjaba abakozesa enkola y'obutonde. Nga bakozesa kye bayita ebikolo eby'obutonde omuli okujjanjaba pressure, sukaali, ulcers osobola okubate ogenda ku access building Raga Road n'osobola okubate nga okwatagala Dr. Senjobe wali n'asobola okubate nga akujjanjaba mpulampula. Nyongera okubate nga akujjukizaako ku Derrick Yauha Investments. Ono ye Sseruganda ye atunda mayinja agasobola okubate agalabisa bulungi nnyo ekitundu kyo, ennyumba yo, ekikomera kyo. Bapima pa square meters leero mbadde ndiko ne Derrick Yauha ng'agezaako okubate nga ndaga bizinensi eno ng'egyegezaako okubate ng'ekola bali ku main yaabwe nyinyi ku step by step ekisaasi ojja kubate ngo basisinkanako wonna w'oli bajja kukwate bagakutuusaako amayinja agate ku bbeeyi ensamusamu n'olw'ensonga eyo osobola okukwate ngo bakubirako ku number we source screen awo bisigadde bisobola okukwate abigatta bulungi nkujjukiza ku Sheikh Amiri Kakoma alombadde wasangibwa NASA na Kabulengwa era nga ono Sseruganda ye oyina ensonga zonazona nga zakwebuuza noonya mikisa noonya ki osobola okukwate ngo noonya ku Sheikh Amiri Kakoma nosobola okukwate omukubirako ku number we source screen ebintu nesobola okukwate abigatta bulungi nnyo nabyo mu ngeri emu oba endala nkujjukizaako ku Club 7 Extreme Seeker kudigida kuchakala kesa budde kati kalifa ganaga yajja kalifa ganaga yaddako era agenda kuza mwezi 17 agenda kubate nga abeeyunga ka abantu b'oku Club 7 Extra kudigida ku kesa budde ku 7 ziyaliyo isima kaye kati kalifa yajja onako lutukanga ogendayo nyamuso kwata mdigida mpulampula South Africa ena kutuzibalira mu ngalo kati just wetuingira mwezi ogw'omukaga twatulaye myezi egi okubata tukunganya randi za 300 randi 500 randi 15 ye VIP table so kwate ogeya no digida lidia jazmini ajja mu chipa chita ku pan mix mu randi baga lidia cash madam SN powers isa ko ne DJ class me bategese yes bye byonno kakati Sseruganda nako mu kubate nga muuliza ko obatu akuma kubera ko nayinga birungi si birungi nga yali ku mimwaje era abantu nga bagamba yi Kalipiro of ani akunyiza ani akola atia mungeri bwetyo era wiki eno we nafuna kwa accident ya ndi bangamba mu Kalipiro wawe Kalipiro wafo badogera mulekerani nga abantu we bangamba naye olutuuse Kalipiro nangulira ne juice nangamba kulika akabenje na mungulia yono gwangulidde sebo nkwanirizaako nnyo mukama kale sebo kulika ebizibu byonna byewalimu nebbanga lyali obulinki lyobulidde ebizibu mbibaddemu n'ebirungi mbibaddemu tusookere ku ki esooka dda nsooka kwebaza nsooka kwebaza muganda wange ali mu Amerika bamuyita mukulu Franka sentamu ampanya kale bayizawe nagenda ewaabwe Masaka ekolerayo wa muzeyiwe muzeyi nampa nerinnya kati bampita Joseph Makumbi obadde oli yetaaga ate kati muzeyi waabaako wadde lwaki owa Oganda naye nga olonga asinzira ku ki birungi byenkoze mulimu abasiima mulimu abamu abatasiima naye nga oli bw'aba asiimye ayina okuwa yasiima ku mulimu gwe nakola mulimu kisa nagenda kolayo ebijja yena okolayo ebijja eyo zaidi zeyo Masaka eyo ngaagenda kalisi zeyo naye omusajja yali alowooza oba ndi mufere nansindikira sendawo naye kye yasooka okwebaliza ddala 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 yasooka kwebaza nze nga nesiima Franka Franka sentamu Franka sentamu nkubuziza akonye ssebo asooka kwebaza oba yali takisuubira nti nsobola ogenda nemukolera bintu byayagala so kati ekyo netukimaliriza era mwebaza nnyo mwebaliza ddala era tukyakwatagana era tukogera bulungi buli nnaku ambuuzaako oli otya w'oluganda kuba nafuuka wa Luganda naye muzeyi we naye yanjagala nnyo so kati bwe twava eyo nali nnyina puroguraamu ya mmere ki Mereki? Enkoko. Leeta enkoko ndiyeko. Nali nyina programu ya kugenda Kayabwe. Hey. Nga nyina okuva eyo nsibire Kayabwe. Yes, sir.
Ekayabwa awo mukyala yampo yampa sente ne sente sente ze yampa zibadde zirudde ngezo ono munafani Joram yali azinsindikira dde omukyala kanyina ogenda mujira ebiddagala ku gundi ku kijja taata we abantu basiba omuzimu gwe nga mukambwe nnyo buli we gujja gujja nga mukambwe ate omuzimu tigwaddamu ate ne gukyukira nze obukambwe ne guguza ku nze ndako nzijukira okuŋŋambako ku gundi nti ndi eno bintu yantabukako nemmoroka yannema okuvuga nagaya nintankula ebintu byesimanyi amayembe gesimanyi era ogenda obitinkula ng'okimanyi tobimanyi era nekwosa jjo nakulya ku muwogo ne lumonde nekwosabali mu Amerika baba akumadubirya yakujukiza munaffe munaffe tayagalira ddala ebintu ebyo yeemanyi kubanga ye buli bwawulira nti no ndi ku mucyomo gwa mbuzi awulira ddala ng'afa ayagala kubuukira mu ssimu abakomoba akumadulisa ku ngalo ate oli yeddali na Amerika ali eno waffe eno Italy kakati bwe nagenda nenzijjayo eddagala eryo kubanga namala bbanga nga kale nga nyina puroguraamu nga njagala kgendayo sigenda njagala kgendayo sigenda buli we mba njagendayo enkuba ng'etonya buli we mba njagendayo nfuna puroguraamu endala kakati ku olwo nagamba leero siina kati olwo nga pulaani zange zonna nti buli we nafunanga omulimu gw'e Masaka anaaba na Masaka banamasaka mbeyaziza nnyo buli kimu kyennyina kyonna kyonna Masaka Road buli kyenkola kyonna Masaka Road banamasaka era bansiima nnyo musaayi gwange ndoza gwakwatagana oba naawe nfuke munamasaka olusuku kati tandika okutusaamu seminti kaakati bwenagenda woyo omukyala ye ali bweru nentuukayo bwe twatuuka twali babiri ne mutabani wange bwe twatuuka ne batulagirira ne tutuuka emunda kayabwe munda eyo ekyalo baba bali bakiyita batya munda eyo kati bwe twatuuka eri ne tusanga ewaka nga tewali aliwo ebijja nga biriwo bingi ne batulaga ekijja ne tugenda ne tutandika okutangula bye tutamanyi ne tubitangula kati nga tebakalidde dda sende nazirya dda omukyala sende yazinsindikira dda ndowooza waizeewo n'emyezi ng'esatu era yaŋŋamba kintu kimu nti taata we aliko eddagala omuzimu gujja ne gwogera olyoziri ogamba otya nti nja bisobola ate kati nze nyinza okulemerera omulambo nze siina kintu kisobola okunnemerera nze nagamba omulambo yadde nga guli mu mazzi naye mpozi gwono munaffe ogwali eno nfuuti 125 ogwo gwannema bana bangwa mbowaolo ogwo gwannema ninguvaako siina gafiire omwo nene akugamba mbwagala zino tozirekezireka era ezo nazireka kati simanyi gyekyatuukira kaakati nengenda nentandika okusima nasimanga wano wemanyi nti eddagala liriwoasatumaye kwetondera abantu gwekiyisizeo bingandi abanaye munansi nune alusa zibadde zinzita natansina okukankana nga nyinza okukutukira mu kamera nayakansooka ndye wano nga etunyumya nyewo gakikwyisizaabo binti mayi mu Buganda era mu buwangwa bwaffe si kirungi kulyanga okolaki ng'oyogera naye bambi munsaasire tugende mu maaso mmere kati ya buseero olina okulya ate otalya mumawulire munange osobola wenva wano ate nenjolekera ewala nengenda ewalumaliriza tolidde kakatiwetwatuukaawo bwe nali nsima wano bwe nti wemanyi awali eddagala nga livaawo nga libuuka ate nga lidda awalala nga nawo nga tusimawo awo nga livaawo nga lidda awalala neŋŋamba omukalipiro naawe leero kuno ndabanga ali mukunyumiriza firimu neŋŋamba omul eddagala nga liva wano nga lidda wali gondi abantu baloga lwakuba ti ngwe tibakulogangako ekyo kyenyinza okugamba kukalaamu tebakulogangako omuntu ng'alozze nga likuwaddemu olunaku nti ogenda okudda osimanga tiririwo obangaliraba lisesetu kati ate we nasimira omufu we 40 nanga akomawo ku saawa mukaaga wakiro ojja kunsangamu kati eddagala eritasobola vaawo olowooza kiki ekyamugjamu y'omufu navaawo n'agenda nokomawo ku saawa mukaaga n'osanga mwali ng'olowooza eddagala eritasobola vaawo ejjembe litambula ng'okimanyi nti nasimanga eno kumbe erinsima maama wange kati ewaka eri ewamukadde
Wamu kade rulisa kulaga goni jenajayo. Kati ate waliye jembe liri rubuto. Ina ate rozari. Kalipiro. Se waliyo chi? Ndiyo kuwakana. Msisola kuwakana. Nzewe nalisi mawa nukube nalisi meri. Wangama mama utachasola kuwakana. Tasola kuwakana. Na ye kati na geza ako. Kati ayogera. Buli wasima nganga uli ovulumi. Eri. Tana wana yavayo kuruokubili. Weekend. Yavayo kuruokubili mduwa liru. Kati tacha atambula na mguli daka gari kabale mu. Anga. Biyo nabi mbakuji. Kuvine vintu vienta ankura. Na tengo vude kwecho na olusi viva mumpalana. Ezo kuzimba, kuzimbira mukadde abantu b'ekyalo bamanya abantu baloga nze bwe nkugamba nti n'eddogoje eririto wakana nga abantu b'ekyalo baloga. Tenno ayinza okubanga ali awo nga munaye nga tomuyinaako obuzibu bwonna. Nga wa Luganda. Bwenasima. Omulenzi ne mugawa manyi kiriwo. Soke tuve wano tugende. Kubanga ku olwo enkuba yali etonyeemukko. Era enkuba bw'eba etonyeemukko ng'efuyiridde muko ogenda okwata eddagala eri liba lizibu omulenzi ne muga tusooke tugende tugenda kudda enkeera kati bwe twava ne tugenda ne tusula mu luumu enkeera ne tulina omusana ne gwaka ne tujja ne tulisimu ne tulijjayo kati mu kulijjayo bwe twali tukomawo empewo nawulira empewo mpitirivu kyokka ng'omusana gwaka nayambalirawo jaketi navuge motoka nevuge motoka wenatuka kayawe mu town wenalemerero sasobola kutambula sasobola kola ki motoka sasa jivuga sasa kola ki kati atera bawenali nebase mulenzi yenga aliko yali aguze popcorn ngali mukulia atera bana yeye nyino musaini mutaniko muva munyine owani onu mtabani wango ndene chono gola onu mwembera naye onu mgende bakati ainalo eh atena yo musaini mutaniko muva munyine nanga yerumika yerumika nangambo anti kati mirimu gundi kati yenga yetaina kwata ku kiri kintu kyennyino kwata ko just we mba mulagide mulagizi nimuga akakati kola bodi ne bodi ukiraba awasobola kati ye omusayi ogata aliko muva munyindo nampita nanga ye omusayi nga gumva munyindo kati muline ye mugamba mwana omanyi kiriwo ebidagala bintu andi wadde tubikwata nitufuna amafuta agapalafi netusoka nitugana ko before nga tetunabagenda kubanga kyemanyi tuyinza okugwa ku accident naye ku olwo twasula awo ekayabwe tetwavaawo awo wenyini mu motoka tetwavaawo kubanga omusujja gwannuma buli kimu nga kinuma omubiri nga gunnuma omulenzi ate naye gwe twandibadde naye omusayi ne gutandika omuva mu nnyindo tojja gamba nti nno abadde mulwadde nti omuntu ogubadde gumuluma omanyi kati edda luli eri baatugamba nga ndino oba omuntu ogwo guba gukuluma nti omusayi guguva mu nnyindo naye neŋŋamba byonna nebijjira kumu eno omusujja gunkute ate naye avaamu omusayi ate gugwe gwali mungi muyitirivu naye nga talina kimuluma netubeera netubeera netugaa tugenda kola tudda nenfuna kumpekaawo nze emyaka gyemaze kakalaamu nyinza okuba bukyabanzaala nalwala mulundi ogwo nkyali mutonange okunkuba kumpisobayamu covid nalwala mulundi ogwo era we nakoma okumira ndooza mpeke oba zaali nali nyina emyaka oba musanvu we nakoma okulwala nejuzi we nakwatibwa ekirwadde ekyo neŋŋamba kiki kino kumbe nga ntankudde omusajja kati ate raba we twakomawo ne tutuuka ewaka olwo nga tufunye amafuta eddagala tulinaaziza ino ddikwata ndisuuleyo we twatuuka ewaka nga nebase okwebaka nindooto oyo omusajja yenyini oyo omuvu gwe twagenda okusimako eri eddagala nkugambye nga nebase omuvu siwange simulabanga nako emyaka bangamba emyaka gye baamuziikiramu ndooza twali tukyalina n'emyaka ebiri naye ng'ate wo kyebaamuteekako eddagala ndino baali bakumpanya ebyobugagga bye nga tebaagala bitwala omuzimu guleme okwogera kitegedde kati ate bwe natuuka ewaka nendoota omusajja omusajja ng'ajja ng'agamba taata tweyanziza nnyo tusumulula mwenyini yajja n'agamba tweyanziza nnyo tusumulula nga ndaba njogera naye n'ebyenjogera naye oluusi olulimi luno terusituka namugamba muli bammeka naye ng'olulimi terusituka naye nga ye awoza kimu nti taata weebale nnyo tusumulula
kyokka kyangamba naddamu n'abulira n'atambula n'agenda ng'ali masuuti bulungi ng'ayambadde socks tayambadde ngatto naye ng'ali mu socks naye ng'ali masuuti nanga taata tweyanza nnyo tusumulule n'atambula n'agenda era ekintu ekyo kye kimu waliwo we nagenda sayidi zeeno gayaza munda eyo era waliwo mukyala ali Germany yansindikayo era naye ogenda kujjako eddagala ku malaalo ye yaloota eri era naye ekyo ekimu kyamugamba nti taata tweyanza nnyo tusumulula bwe kityo era abantu abasinga bonna bwemba mbajjeeko eddagala baina biroto bibafunafuna bwe bityo kye nange simanyi oba Katonda ayina engeri oba Katonda ayina ebintu byandeekamu simanyi nange oba ate owulira ng'abantu basiima naye ate emisambo emizimu giri egy'abafu gye gisiima nze kati simanyi oba nagyo gyansiima busiimi simanyi lida kati awo omuzimu gwajja nigwogere nkeera niŋŋamba ono mutabani wange nimugamba mwana okimanyi tino omusajja gwe twabaddeko muloosa ekiro ebyo niye Dennis n'aseka teyakitwala nga kikulu nga mwana aloose omusajja yaze ng'ali mu sokisi n'aŋŋamba tweyanza nnyo tusumulula bwe yaŋŋambye kati niŋŋamba muli Dennis yaasese buzezi omanyi yabeera asekaaseka buli kyemugamba kyonna yaaseka buzezi teyakitwala nga kikulu nange sakitwala nga kikulu netubeera ne buddamu ne bukyenkeera ate naye yenyini n'aloota oyo Dennis ate ye Dennis yaloota oli ng'ali mu kanzu nga ze n'amugamba nti kati mbwe ebirabo byammwe bye mufuna mubiteekawa ku mirimu gye tukola ebirabo bye batuwa tubiteekawa bw'atyo bwe yaloota kati simanyi oba yamuddamu atya mu kirooto naye just oli yamugamba nti ebirabo bye mufuna ku guno omulimu gwe mukola mubiteekawa alinga abuuza nti nno sente ze batuwa tuzikozesa ki ate gwe omufu otubuuza ebyo Dennis naye bw'atyo bwe yaŋŋamba enkeera nange namuloosa omusajja ng'agamba bw'atyo saakitwala nga kikulu tubivaako omukyala era naye yenyini nemukubira nemugamba namunyonnyola buli kimu nga bwe kiri naye ayinamu ekintu kyayagala ye nga yolikira nti wange fayini kiri kyaggwa naye waliwo kyayagala ntino ayagala yo muzeeyi ayogere naye muzeeyi kwegamba kyebayita okuswitchinga gwoswitchinga omuzimu gujje gumubuulire naye banaye abantu balina omutima okitegedde ye ayagala kwogera ne taata we ate ekintu kitasoboka naye ye bw'aba nga asumulukuse luliba olwo kubanga yakoma omuloota kati wayiseewo nti myaka ena yakoma okuloota muzeeyi we kati nange neŋŋamba waayi bwekiriba kibaddewo oli ŋŋamba naŋŋamba kale tewali buzibu kubanga era ebiseera ebisinga abantu bonna benkolera bonna bwe mba nkoze emirimu egityo era bafunamu ebirooto babifuna baba babifunye ebirooto ne bambuulira era mba nsanyuka nnyo mutima kubanga omuntu waatuukira okugamba ekintu bwe kityo n'asiima era aba alina kintu kyakoze eki kyabaalabyewo kati ate we twaveeyo kati kwosa jeri yali mande neŋŋenda esembabule kati we nagenda esembabule nali ŋŋenza okukola grave kijja kaakati abantu abo bampa ssente ezo ndowooza baasonda ssente nga ba famire ssente ezo bazimba mwezi gwa kusatu baasooka ne bampaako miliyoni emu kati ne baŋŋamba ekijja kyaffe ogenda kikola omwezi gwa kutaano naye bagenda okuŋŋamba ndi n'omwezi gw'okutaano baŋŋamba mwezi gwa kusatu ebintu ne birinya ne baagala tugendere ku eri ebbeeyi kati ne wabaawo omu owa famire owa wano mu Kampala wano aleeta olugezigezi ayagala kkuba enjawulo sente z'omufu kaakati omuwala ng'agenda ankubira essimu ono ankubira essimu ye ali ku booda ye Sudan omulala ali Saudi owe Saudi n'agamba muganda wange bwobanga wataddeko ssente kukola ekijja kya taata waffe n'obanga wataddeko emitwalo ataano ngeokko
mukole ntane mukwate sente zange muzize kwa account yange nibafuna utakanya bona side zonna bawala basatu bagamba twagalani twaga Kalipiro yo musaje yagamba yefude nga bloko ma ye asoka nage anakolere South Africa iyo kati naba mukali aka akechi ya ya yako nalemerako nagamba nti ya awo yo yo sikira bika bloka si tamanyi byakola ingamba mumanye kiriwo mwamba ako milioni emu ne mitwalo 10 nina jengendo okolera side ze no wajoramu mitiana nenda kwata sente zambwe naba mvuddeyo nzi badize sente zamwe sijja kola omulimu gwakola ki gwakukayana abawala ni balemerako ne batandika n'okusindika zi voice note oli n'asindikira munne munne n'azi forwarding anezidde wange balemeddeko baagala Kalipiro kati mulinga nebuuza lwaki besibye ku Kalipiro ekyo nga kindi mu mutima lwaki balemedde kati nga mbagambye bafunye butakanya mu famire kambaddize sente zaabwe kumbe gye tugenda okukolera ono eyali agaana omulenzi eyali agaana wano kumbe alina bintu bye yakola ki be yakola yo kati ye ayagala agenda akole emikolokolo simanya amatooke amoje simanya ayo kyenyama simanya biki ate bano baba wala kintu kye batakola ki kibatayagala tebakikkiriza ye omulenzi kwe n'alemerako nagamba nti bwe kiba kiganye ndi ate nze sikyalinyayo twatuusa okuvaayo nga takoze eki kati ye n'agamba nti ye agenda kujja agenda vuga piki okuva Kampala mpaka Sembabule ajja akole emikolo gye nze ne mbagamba bw'abanga agenda okujja ng'agamba bali ba famire bw'aba agenda okujja ajje nga siriiwo era bwe yali abaddiza sente ku ofiisi yabagaana naye omusajja onsagala ansangewo musajja munyivu yanzira mubi ku ssimu mutya ne mbagamba bw'aba ajja alindeze malokole byange alyoka ajje nga siriiwo era namaze ye ennaku ssatu nga tanaba kulinnyawo naye nga byonna byonna kyagezaako okukola naye kye kimu kye yakola nimba gamba kati omuwala ono gwe twagenda naye ono eyali ayogera mwaka video kena kusindikira nangamba kana ka video ke wasindikira musimanya abantu bagala kakalaamu nenge ala kubuza ati wabikokula wabi owaye wasini yafu aha kati tuliyao wino wao era kati ngenda kutandika okuyisa amwe tafali tugule akamotoka tugule akamotoka akalala akamotoka akagenda kusula mbizi bunganzi hali ngaliya kanakonga manyente chichiwedde ekyo nacho tujivemu banga abantu bana Uganda tubalaga biki bye tukola atenga biri mu reality kakati wamati motoka weyekola ebintu emirundi ejiwe oyina jirika iyo naye erabika erimu emisambwa gyayo kati olina ogivaako kuba ejja kuleetera obuzibu kuba kati ebitundu ng'eyo olina okujjangayo abantu balage kikyokola kuba nze nze mbikwata kati nno nakavidiyo nkalina nga nsima wali nga nzijjamu era eddagala nindijjamu nga liri mu kakebe mulimu obusonko biki kati omuwala kwe kungamba naŋŋamba oyo muganda waffe alabika alina bintu bye yakola ku kijja kya taata waffe emugamba mwe mwategeera ku ki nti kusinziira ku kyabadde agezaako kuleeta mbu abadde ayagala ye ajja akola emikolo gye kitegeeza nti ayina bintu bye yakola ki bye yakolawo ate jjukira baana bangi taata waabwe yafa nga alina emyaka 36 naye nga yaleka abaana 15 yafa dda kaakati omuwala n'aŋŋamba kulabika kuliko eddagala ate nze eddagala ndijjira esente nyingi naye weemanyi eddagala ndijjira esente nyingi naye kirabika n'abo abawala walabika ŋŋanze nga bwe kitunuuliramu nti waliwo ekyaŋŋamba nti nikibakolere kuba nze we natuka nimbagaa wano waliwo eddagala leeta ensuuluulu tusime ne tusima eddagala ne tulijjayo ne tuliteekaawo nenkeera twalirekawo ne kati bankubidde bankubidde budde obwo kuba bagenda saba ku mande bagenda balinayo emisa ku mande byonna nembijayo nembiteekaawo naye kati oli n'abakubira ono wa famire ono yali agezaako kubalemesa manyi kati tulinamu ekizibu kimu wano mu Uganda Uganda tulina ekizibu nti ffe abana Uganda abali wano tulina abasisita baffe oba baganda baffe abali ebweru
Baba kola sente ewere okimanyi ntino kakalaamu ewere eteri sente nze usanga wano Uganda fe tulina sente kati ye bwaweereza sente ate gwe oyagala ozifuga biru zinyinyi nye ziri e Bulaaya second hey. Kati bo bayina mu kiri ekintu ntino omuntu muganda wange asindise sente kati ate gwe oyagala zifuga ozotandika ozifugiriza ezitali zizo nawe kwate kubo ogende ewere bali abantu bali eri ewere basula batunula gwe wano Uganda webaka kiraba si kirungi nnyo okulya z'amaanyi sente z'omuntu w'ebweru kuba atomanyi byayitamu mpewo musana biki byonna abiyitamu kati ate ono ye kyeyakola ye ayagala ajja akole bino ebintu yali ayagala nti n'omulimu akyuse afune omuntu omulala gw'aba aleeta gw'asobola okwatagana naye ayawuleko ate nange asobole okungoba bbali nabagambirawo nti nze zammwe nze nzibaddiza nzibaddiza mu bulungi kuba nze mulamu gwange oguliwa ogwo wenyini oddamu otyo gufuna ogutuuka anti kakati nabeeri kunyumya nabo bampa sente zawe omwezi gwa kusatu kati nze we nabagamba ndinu nze obaki nze sente ze manzibaddiza bali abawala abali ebweru ne bagamba wabanga si Kalipiro buli omu mumuddize sente ze bo balina kintu eki bo bamanyi muntu gwe baagala era nesawa zinu zennyini ayinza okuba atulaba waira watu babeero okonga bakomentinga ne edimeza ejo na badenjo gya na yai no mwami ali mu Sweden yao mukwano gwa bamuganda wa mama dinsereko yankubira juzi nanga mauja kankulage ko cheba kukole ni Sweden omanye sinjo izo kwebira ono we nyumba nga tuwema naliyo kantu eka ku screening evenu paka neri nga ndi kulintu ndi nemzei magala era madenda kubuza nemzei magala nti yali akunonya mwako mawa mazei magatamana ya bimutabuki dagala kusigula yo ayagala ku anonya anonya nzi sabu namba yeruli namba akukubideko sewo mzei magala ya kunonya yoyo eyankubiranga ate mzei magala gambia lwa kusimu hello kere melum ye yankubiranga mbo bakulweru wero yoyo sebo neje azirayo akunonya sebo simanyi bate kiki ayagala musajja wa Katonda kati enkya tugendeyo era enkya ngendayo lumaliriza shock radio mvuga nzira luwero tusobola ogenda ne mulabako kuba nange namulabaawo naye ayina ebintu byatakkirizaamu ate nange byesikkirizaamu era nange sibikkirizaamu mukwataganira wa omanyi okusomesa omuntu ekintu bw'oba ng'oyina obudde kyetaaga n'otwala obudde n'owuliriza omuntu kintu kyayogera bwe tubanga tulabanga zino interview ku YouTube twala obudde bw'obuwanvu owulirize oddemu oba kyotategedde kubanga ne firimu baabazanya firimu firimu erina weetandikira ne weekoma weekomera wootegeerera nti nibabadde bategeeza kino nze oyo omusajja namutunuulira namudawunloadinga ku kompyuta yange wakeeyo ne mbuliriza ebigambo byayogera ebigambo ebikwatagana ku ebyo bya ddiini ebyo nga ndaba nti ni kintu kyayogera kituufu nze sikkirizangako ku pasita nze bw'okeera ku majja n'oŋŋamba nti nu tugende mu kyaki wuliriza kye nkugamba bw'okeera ku majja n'oŋŋamba nti nu tugende mu kyaki bakusabira ofune emikisa ani agaba emikisa mu kyaki kati oli akuyambako Katonda akuyambako ki Kalipiro naye muntu nga nwaneko nomugwe sigena lwanagana na anti kakati njagadde kuwa example anti kakati njagadde kuwa example kati example era ganti kati kankwe ase ntuufu nti omuntu agaba emikisa ye maama wo ne taata wo emikisa gye giva era maama wo oba omukoledde bulungi n'akusabira mwana wange funa kasente era oba ofuna teriyo pasita agabaki tugereyo kubanga ojja kunziza mu bintu byamagala biki kakati abantu be Sweden abantu be Germany abantu be America abantu beeyo batwala budde buwanvu nga balaba ekintu okimanyi nti ngenda nimbeera awo jasi omuntu najja mu inbox yange jasi aneebaza bwebazi era mube e Sweden naye naffe tukoye Uganda oba mwagala tutwala Sweden nawo tusobola okukolerayo tetulina kati muzeeyi olioli omwami gwe mwali mugulubana naye mwakomawa naye muzeeyi muzeeyi olio weri gwe nakujja eri egundi
Eri ebulenga. Ono wasende? Eh. Manyika tuonda kasabu wa watu obulamu. Ogende dao, no gama ntinu katuonda. Na yanzizo obulamu umbezi zao. Nadamu ni mkubirako. Waluo lio mleza veira uo mchiga. Yanku bida. Nangamba, ntibata ilo ziba maliriza. Sidi kabaranji. Nemo gamba uo mchiga. Naba gamba, sida mkulinya kusaiti ya mu. Ato mkubida. Ntimpe namba zawe. Nemo we namba. Katiwe na muwe namba, nakubida walanji. Walanji na agenda hii. Bayava nakubida onu mutabani wange. Namukubira nga tuli na emmotoka yali takimanyi tuli fena namukubira namugaka kakati manja galo joma lilizo kuwagala wano talazo kubanga aji yaze ndisimanya sente za Kalipiro za sigalayo ziri emitwalo nkaga banange nawulira obusungu na sibira we motoka ne mukubira nagamba lero simu kanje file ko babata kuata simu na lero kanje file ko mpaka waji kwatira mukubira na akwata namukubira mirundi doza jali ngee na gokutana na akwata oba yali mu gimu oba jasi esimu ya mukanga mu simba nyo kubange jogere yali era gantino atinde nyo oba yali mu gimu oba yali simanyi kwe kumunyonyola nangamba recording a voice teka ko net teka ko WhatsApp ne mukanze na ku blocking Teka kwa WhatsAppu, ongame ndika kati onu wa mala, mwese deweziti. Onu wa mala, mwese deweziti. Onu wa mala, balansi wa sigadeo, mkute ili kusimu. Nemi mnyonyola vyona. Nemi chambi mnyonyola. Nekati sede sizida vanga. Namugamba muve kusimu ya watavani vange. Bakozi vange, muzivire kodala. Muziveko, echi inte chasi ingo kumungu viza simu. Namugamba, njagalo gambe mchiga uo. Nawe kenyini, muve kusimu yange, muve kusimu za watabani wange. Muziveko, sende na zivalekera, sende ze nabalekera, ziso bolo kumalirizo omulimu. Mufunawa koza abalala, luachi mule mede kuunze. Maika dinaku zinutu inamwe chinde chigama dino muntu ye, ye ya sima, asima nyo vintu vienkola, kare ne trust jendimu, banesiga nyo. Nade wovo nesize, madensa wa nao kenyini umpise ulunji. Ochitegedi bombisa bulungi nange mange nda kukolera bulungi kubaka ti abanda ba munku gambi nze kati ngenze side zeye masaka ono franga jenali ni bambisa bulungi eno bampa de nkoko buli lunaku mbera kuku kunyama omuntu kwegamba buli lunaku ekintu kyenali sikirinda mu bulamu bwange ndo kubera ne subi lya kufuna emikwano okuva mu nsi zebweru nga America wa ekintu kyenali sisubira mu bulamu bwange Neate sawa zini, chindi muu. No wabata mpado mulimu, na veranga nkubirako, na ambuzako, mbanyi na mwe suvi, ntinu maseyo, engeri jetu ogereze ganyamu, kwanze yangamba, franka yangamba, omulimu gongutunze wano bantu banji, nyo, wagenda kuwa omulimu, edabuli omwa wadasi, ma, bulichimuchi okoze, katichechi muu, na aji cha inokola, ekintu wembanga nchikoze, ndino nchikoze mutima mulungi. Siku bie sikoze eki. Nengo mulimu gongu koze. Tomba lili la nyo. Atene echa siki ndu chirungi nyo kutani kukubira hawa kozi bange. Oino kubira hazi. Nkubiro ngame tini tuweta agache nechino tugenda kola tuchane tutia. Nesende sizida banga. Sija kuli imba. Eranze ngawe na kugamba ze siva anja. Erawe nalimu kubire simu. Samu kubire simu ntinu mubanja. Ngeweba anja weka. Kupanda nge kenyi na wandu ben kolera. Nga wampa de sente zabu. Nga tivanta de kupulesa. Kuli naga abo nafuno vude gendo onkolere. Kendo okolere. Kuchiraba. Kati ade oli wasanga wali wenso vi. Aga wandi nyamba wano gendo tereze muko. Kati wajora muwa wade enso vi. Jesa ate gende. Ne ankubideko na ngama nyambo gendo katereze. Jasi kaliaka puleta kawe ilake vigamba manya. Nti waluwe miyake jasoba muko. Nanga magendo tereze mvuga mafuta ningena ninkola ji ninchitereza kuba mbanchi banyi ndinu nzenda gukola ate sagala kweswaza mulimu gwange sagala gweswaza kiraba abantu bayino kumanya ndinu nze nganze Kalipiro nganze kati sawa zineita Kalipiro international kubangira ni international naye aba kongo bakukola batia abeko linda gwe tonda badi eyo soko lindo kutuka yo sawa zinu kati nenda Sudan
ngenda Sudan. Tugenda kulya mukula bakati. Sente nazifuna. Nazifuna juzi. Emondo tokoteye tegwa yo muganda wange. Ewa. E Sudan. Atewe bali kebi. Atewe agenda kunze ndi muyekera. Ee atewe bebakuba baba yekera imundu yawe tekoma. Kati kangu buli ekino omuntu kati kunsi kuno. Nze kintu kinayiga ndi omuntu boti okufa goyisa okufa. Era gwe bibi ebyo wetiisa tiisa ebyo bya buli nako ekwetiisa. Akalipiro nedda sebo tagala oyogere kigambo ekyo. Nkugambi, omuntu atya. Kale nkitegedde kakisigale mu biro. Gwe nga gwe tukujjemu kale. Ekyo kyokka kyogere wogeze ndi gwe nkujjemu. Era omuntu bw'otya okufa era ofa mangu. Era bw'otya okulwala era olwala mangu. Okiraba. Kati nze ngenda Sudani. Sudani bampadde ssente bazimpa ku Saturday. Bambaako miliyoni zaali 5 mitwalo 3. Ngenda Sudani. Sudani eyo. Genda kuziikula abafu bali babiri. Abafu abo era nga bw'okyogedde nti baafa omuliro. Waliwo emmotokoba gye baayokya ne babaziika. Kati gye babaziika baagala kubajjayo babazze awalala bwe balina okubateeka. Kubanga wali oba nasooka ne mbabuuzaamu nga okimanyi nti mu Sudani bino by'ebbaluwa bikiti biriyo kati nababuuzaamu nti mwagala bakyusa okola mutya ne baŋŋamba nti just gye twagala okubajja n'okubazza nti weewaabwe wennyini naye wali bwe babaziika tebabaagalawo abafamire tebabaagalawo ndowooza baagala tundawo kati ngendagendayo okubajjayo baasooka ne bampaako deposit ezange ku lwange ze nsobola otandikirako. It is the same scene now at the Nichkumi Zangwa. Love and Bang again, never so clever. Yoko Mokuwa, Nang and Manzi, because it's nothing you never see. Hey, Chitu, hey, you never said that I didn't get my Joram yesterday. But you, Muga Joram, Musaja is the Kuala Sunday as the Kosan is Gua. Joram, Joram Munayadi, but as any as Imbomago, Gueda, as Imperaku season near Kurisima. Woloza odwandi bade tukola Christmas we batuguliddewo we bazizaya abana ku masomo sede te wali nange sede nazidi ninzi koze sakati ate nyino kuddamu kufuna kukwata sede ndala ngene malirizo mulimu gwe namukubeda jone mugaje ndali azina plate zo nabazije koze moto nanganda yekati gwe kampuni mu bulamu bwange sagala muntu kumbuza ndi sede zinakuwa waziteekawa echo kituvu naye chintama ochitegedde sede zigenda muntu ovuge chiduka. Ngatuma ichi chidako kera kandi nzira limba yinti ngira kwa mu birunda. Ompade omulimu gwa milioni 2, ompade ko milioni 1. Ada ne yungu saba zende ndala ndi ade sede zinakuwa zili. Ne zungu saba ezo nazo zange. Gufu ato zimpe. Oba zo no zimpa de zo nani zivuwa yungu zimpe zange. Ade kuzoko kumbu. Era nono mzaji ono wagundi sembabu. Era wena mzini na wagamba mzoke mpemi midwalo 10 mashine kole chifana ni chomu genzi. Yafua. Chifana ni ngenda chisi indika wa Nairobi. Nambuza nokumbuza nti ate kati sede zetwakuwa waziteka bazimba mwezi gwa kusatu boji bagala ganti nze nyina account eliyo nsoka ziteka jukira naffe tuba tuline ebirayo byokola bingi tusobola okola ki bajukira wogenda okumpeera ezo sede nange mba nyina byensoka okubalansinga nti ngulako matiriyo nsigaddeyo kati wotukira ogenda okunga matika genda okole omulimu gwange mba neetaaga amafuta. Amafuta geta agisa, jengenda teri masanyalazi, nyino kuteka wa mafuta mgenereta, o ino kunyongire sente. Katiba na basudane, oba achibuddeko. Ba ino kudamba nyongire sente ndala milioni ndala 5. Kwa jukia na wasa milioni 3. Hei Kalipiro. Na wasa wa 3. Kubazi ikula wabili, kubazi za wana. Hate kubeti kaweti sisibi ya moto. Kujia wano kubazi za wali. Kubeti kabati ya mumutwe? Kukua tenu kese ni tuwala ni teka yu. Ate si baliti baagala bya kuzimba just kusima agundi taka noteeka iyo si bya agundi katogera kweti eddamu tugenda kulumba nono mtawani wange wali naye reboti nako zinaandika kati nzimnaye mchala yantu mareboti kati noli naye namufunanga oba muite vampire simanyi baka disawa zinukati kati jenjagalo ogenda sudani ngudombi kutika kweti kamulambu. Andika di obuzibu obuliwo. Bangamba ate jetu gendo obazika. Waluwaka sozi. Tuale puka kogwe no mulambo gwe nga tugutu ala kulu sozi. Saidi zeno kumuli nerea chiboga. Yosima njiba ite batenga donatuke chiboga. Olio mkazi wabaliba mulanga chi.
bamutwani bamuziika mu lusozi n'omanyi omulambo gw'omuza wanze gumala emirundi ng'etaano ningo mukazi bamutwala eyo mu lusozi kati ate ne bano baŋŋambye ku lusozi olamuza nabo omulimu naye nga tonabakumanya wa gy'ogenda obatwala ogira ebintu by'okulamuliza ku simu oluusi nabyo oluusi bibi nze nkubuulira kati nange baŋŋambye waliwo akasozi kati si wabi miliyoni asatu si wabi mba nzikozi nze ŋŋenda okolera naku bbiri n'oluba lusozi lwenkana wanja ddulinya olaba nalinnya lulye lwaki guuli eri kati ate olwo tugusitula n'abasudani netugwambusa ate abasudani baagala okukola eki balinga bawalabu era nabo baagala nnyo okuduumira kati no wali oba osobola osanga embeera nga yabakuba bajja kukola tujja kugusitula tuguteekeyo oba okyeyo tubateekeyo era tugenda sudaani oti sudaani ongenda kongo eyo kati kongo eyo neesibyemu kongo eyo nali nfunyemu puroguraamu naye waliwo yanyingiramu ebantegeera nti ntandise okugendayo newabaawo kati abanyingiramu eno wansi naye engeri gye banyingiramu wansi ekyo saakitwalanga kikulu kuba akyemanyi nze omulimu gwange si gwakusooka nti no kwesoma oba kukola ki gweyogerera bali babaagadde baliddamu ne bakola ki ne bampita kubanga era abantu kati saa zino bagamba babansi Kalipiro tojja kukola ki abantu kati bagenze nga bategeera kiki kyembagamba ate na kiki kyenkola balinga bano nti nogenze ebusoga otimbye kamiliyoni ngaasibye enviiri ate bamuleeta ngaenviiri azisazeeko si oyo nze kati omulimu gwange nkola nga ndi professional era saawa zino kati nyina omulimu ogwo ogwa sudaani nyina omulimu omulala guli eno nga tonatuuka ng'ogenda kuyingira wano ku lwehoima luno oba bayitawo batyawo oyo ate waliyo abafu baliyo asatu mu babiri ya baliyo bengenda okujjayo abo nafuna amagye gange mbasombere ennaku ssatu zimala bakuwadde ebbaluwa ebbaluwa nsooka kureceivinga wano message sisooka bbaluwa ate ebbaluwa njagazaaki nze kasita ndaba wano eno nti sendi weevu etuuze awo nga tutandika process naye era zaatuuka dda nazo ezo nazo weziri bali asatu mubabiri nabo ngenda kubajjayo mbazza eyo munda eyo simanyi weyeyeyo gye batendekerawa amagye munda eyo simanyi eno nakaseke wa eno meeting za NRM gye zituula eyo kyankwanzi gyengenda obatwala eyo era awo ngenda kufunawo kwezo sente badde nfunyekoko engeri gyenkwataganamu nabamogo agenda kumpayo drone bbiri nga zange njagala gula drone bbiri kwogwo omulimu era ngenda tandika okukola fino service ndi ku programu yakola fino service naye ate fino service eyo sigenda ngenda kusooka kugula ebintu byange bwe mala bigula njagala gitwala saidi zeeyo sudaani kampani ogenda kubulirayo Kalipiro sigala mu uganda gyebakumanyi uganda anti kati kyeŋŋamba abantu bangi mbayeko mikwano gyange bagenze nga badde successful eno nebabeeraku successful eri myezi wezi ebisaanawo si wekiri wali badde osigala e uganda basudaani tebeesiga sibakukola di kampeini naye ze sibategiira anti kati olaba nze waliwo yanfumba nze naye ne mukwano gwange yalina bebazimba state house yegundi ye South Sudan nafuna sente enzibu nnyo nga bavuga namuvugi mupurado yonna yabirekayo yakoma wano ali ku booda avuga yali anvuganga n'okuvuga sinafuna namumotoka ate bagwa entalo tebagwa ntalo eri abo babikuleza ate ye aba agenze okulwana kale nze gyeŋŋamba njagala kukola kampuni yange kampuni gyeŋŋamba njagala kubeera ne kampuni bbiri eno gyenyina eyokukola ebijja talazo biki ndeni gyakola kampuni ya fino service kubanga era bwe baba bampadde ezo sente ngenda nguleeza emmotoka bbiri ngenda tumisayo ekyuma South Africa nyinayo connection gyetandiseeko njakutumyayo ekyuma ekitwala omufu wansi kuba babitunda e South Africa tokyagala kukkirira temukyagala kukkirira
Andi katijugira mfino service yoba kwa zisevi uma. Nenkoba. Nosumula wano mfuna akili laika. Kati chuma chenjagalo tumisa. Neni, neni, nsobole nankwe kulakula nyako. Ate katinabe ranga nkolida abafu abuka. Abafu edda. Yino kola neba nukati ya abafiri deye weru babalese kwea podi. Bichi nangi njaga kubanga mbatikula. Mbale ete wano mbatuwale mchachi nangi nkole kampuni yangi. Juki na mundu we natani kida, natani kia mfino service. Manye waga ambo mundu, ze chindu jena zula. Bobanga waliko mkozi muadiweya. Nao nonya send. Ate nao kola adiweya. Uchitekebe. Kati nangi chenchimu, nangi nga we nava mfino service. Nangi njaga kola mfino service yangi. Mbutongole. Nenga nsababu service sala. Kale. Mwema nyombe dela kuwa tena mutulaba? Mwema nyombe namba yanga abantu bulijoba ngamba gundi. E namba yanga lwaki tojiteka anga. Namba jisume. Soko jisume. Abantu wabu valaba. Namba newe wajiraba ilaba mara nima kumomu inbox. Nima kugambi namba ya gundi. Iwa nenga wajiraba kao. So kati guwa wajiraba anga guwaji yogeri la mkamuaka. Atakula kuna twist ya amani. Kusewa wajiraba obulabi ingi wadeke. Namba yanga ili 0700. Asatu musatu, mkaga mutanu, chenda mutanu. Njida mungu wapi chipiche wade tuleka anila. 0700, asatu musatu, mkaga mutanu, chenda mutanu. Ku WhatsApp mbe lako, Facebook sibe lako, kujiji mbe lako, YouTube wera nekati munda wa kuendi. Uonja gali lao nao, bato mfunye, ya kakalamu weli. Neku TikTok wagenda ku. TikTok ye, siji tegeira bulungi, omayeka devindu ya wazungu ya nemo kutegeira. Ya wachaina. Kwa chumani nagula one YouTube channel yange, ne comment tozira hawa ziri blog. Nde vide siji tegeira anzi, zintegeira WhatsApp. Na ande comment, jisiti yata. Mtuja mbite lezebio kali, njia kubo vina. Hei, namba yange ye, yo wadu mfunyoso volo kubuza kakalaamu na kwa namba yange. Wajja, lakua. Era masa, uwe tunatu genzo kuzikulenu, tugenda kusoka ku. By the way, no go ni nabikuwa tusobolo kubanga tubalaga kiki ekituufu ate ne kiki ekibadde kyendwaziza agira abantu naye bangamba musajja nga abuze era ekyo kire kasaba kingamba ne kukubya ne ngamba oli wira yendo kukubira ndi eno ngokoma o mbande mukuyiyensi ne tukwatagana mpola mbande mukuyiyensi munaye tumaya munaye ekikulu kyemmanyi ko kyenkumanyi ko nti ebiserebisi ebintu byonyumya bera true story biberayo era abantu banjaganye era mbasiima nnyo mwena abanjagala mbagalira ddala nange mwebala okumpagira mwebala okumpa ku kyokulya era mwebalire ddala mukama abongereko kwejo kyemuyino oba kyemusuubira oba kyemusaba Mukama Katonda akibawe kuba nange mumpadde bambi era munjagadde nnyo nange nze nange nali simanyi ntobandi baako mu bulamu bwe buti naye kyonna gye kiri Mukama Katonda abongezeeko tugenda wa muzeeyi nze magala tugenda genda yo naye nze jasi njagala mula babulabi njamulaba babulabi niyo ngawo byakuzikula abafu ate naddamu kuba ebintu bikitufu byakupako wapako Ninawa vumu kaga. Nina milione mchituna. Mungamba uji. Mungamba uji. Mungamba zende nga dono nyo. Itikale. Buli omuntu kola atana atana. Mze milione nya chituna. Mungamba haa mzee kazo. Kenjo gerena watawani wangenda. Oh, wana itawo. Gerena kuda umu kubi. Njakudira. Kani tu gerena mula. Njakudira.